Uganda Murukowa, Abakowa, nothing about Kowa. Kasaka to the Pastor Wilson Bugembe detu akubye Serena okumalira ddala ennaku 2 Serena ngejjula olwokutaano olunaku olw'eggulu n'olunaku olw'omukaaga Serena yajjudde yakubye Serena ennaku 2 kyokka ate ng'olw'essande olwaleero agenda kubeera awo ennansana wagenda okubeera nga amalira temanyi then ndowooza ajja kukolayoko ne zituwa endala mu bitundu ebyenjawulo naye ennaku 2 zakubye Serena ewuumye kankulage ku highlights ezabaddeyo ne moments ezasinze okubeera nga zikwata abantu naddala ku dde olunaku olwokubiri agezaako okubeera nga aproducinga kyenyi kya producinga ku dde 1 okubeera nga ne ku dde 2 akiproducingira ddala bulungi nnyo Rema Namakula Alani Koko Mastishine bambika Koko kabadde mulumbe ate ne kadduka kanoberayo wa Pastor Bugembe ko Serena kwegamba olabira ddala nga abantu bakola omulimu ogw'ettendo okubeera nga babeererawo bannaabwe mu biseera by'essanyu n'ennaku byebino Mami kwe kujja gy'oli nakusaba onyambe omusanga mutwalire obulamu bwe butegeera bamikwano kyekyeya ebazadde beebeera bekulira mbeerewo kwe kuyita omusawo nemubuuza ogubadde omusawo nangamba nti awenyemu omusaayi nebbanja tegere ate bazadde be baavu kozinambawo muwalanga abulungi ng'atuyita kabaka embasuubiza sijja koma omusaayi yamutwala newaffe mwanjulira abanzaala ebintu bibadde bulungi entegeka zibadde nnungi naye yafuula sikaali nzakumiko afudde kumakasente ayitayo mu buzibu gani obamuwala kati yafuuka malaaya asooka kusasulwa buli womuwa ebirungi nasinze bw'otamuwa sente awo webali obuzibu ani omuwala ayambala obugoye owala obugoye tebumutuuka atamba ku mbigaligule n'omubuuza kenyonyakagawa agakujaji ngagekaono n'omubuuza kenyonyobaligule akuddamu n'essanyu zesijeetaaga neetaaga mikonaeetolebweteraka wagabangitweola kanaawotola oli omuwala asoma eba omukubira essimu era abasamiza kandi nkwagala kandi nkwagala
Imtaje kama ninaimba tangazo, ungekuwa na pozi unaishi eti babali vipi ningekuja nikuone wewe, ungekuwa na namba ya simu Facebook au Twitter, lakini hata sura unificha. Nimesubiri sana ili tutaonana tena leo, rafiki wa kweli, rafiki milele. Nimesubiri sana ili tutaonana tena leo, sema tufunge, familia naomba tufunge, Mungu Baba wilonge, gospel time now, una naomba tufunge, familia naomba tufunge, Mungu Baba wilonge. Thank you.